Omulamuzi wa Koti Yamagye nyongero mujjukiza nti ebibi ebibi. Abadde alowooza munnange nti we yagaze His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ogezaako mmutangira okumulemesa n'okutaawagiza Bannansi Platform be basibye kati myaka esatu tubanja abantu baffe tewali gwe batuwaako tubanja abaganda baffe tewali gwe batuwaako Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ate alabika nga amufunidde solution. Omanyi bano beefuula nnyo abategeera era balowooza nnyo nti bagenda tegeerera buli omu. Balowooza nnyo nti buli muntu agenda tambulira mu nkwawa zaabwe. Baganda bange, mikwano gyange, twongera obajjukiza nti akabi k'omulalu kadibanga kabikuse. Era mwami Museveni n'akabinjako tetumanyi ki kye mugenda kuzzaako kubanga kyo tekyalabwawo. Naye nga twongera obajjukiza nti eno Uganda ya Bannayuganda gye mwepankirako, gye mumalako abantu emirembe, gye musibye abaana b'abantu abatalina musango olw'okuba mmwe muli ku kaweefube gwa kwenywereza mu buyinza. Ono His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Elected President of Uganda watwala wanjawulo nnyo ate Museveni ajalwawo okutegeerawo. Either Museveni ajja kutegeera nga amaze okuvamu eyo entebe oba nga Bannayuganda bayimuse ne bamufubutula. Ffe ebigambo tubimugambye buli kimu tukikoze ng'abantu naye olw'emputu zaabwe n'akanyoomonyoomo ke batulinako batulagira ddala nti bye tubagamba tebibakwatako, bye tubagamba tebaagala biwuliriza, bye tubagamba tebaagala bimanya. Tuli bamativu era tulina okukkiriza nti one day one time omukulembeze waffe omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi elected President of Uganda ajja kuba n'eggwanga eddungi era ajja tutwala wala. Tetubeere bakakama tujja tereza eggwanga nga bwe tulina odditereza era tujja kufuna ekituufu nga bwe tulina okukifuna. So tuli bamativu nnyo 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 ku kyo kyonna kyonna kyemusalawo naye ate naffe tutwalawo mingeno nga tubagamba byonna mubikole naye mujja kukiwulira. Kye tuyinza obagamba baganda baffe mbasibe, baganda baffe mbagana okukomawo naye mujja kyejjusa. Vidiyo eno ngikutte kiro baganda bange otulo tumbuze ennafuyizza omutima endeesa amaziga nemereddwa okwebaka oluvannyuma lw'okulaba akatambi nga muganda ffe Makye tebamuleese ku kkooti naye ng'ate yajjukiza ffe abali ebweru nti baganda bange ensonga ziggwa. Ffe abali ebweru abaaligumizza ye nti muganda wange gye watuleka naffe tetuli mu kusiika binyomo naffe nga bwe tugirumizza mannyo. Tuli mu kulwanyisa nnakyemalira aveewo ffenna Bannayuganda twesumulule naawe tujje tukusumulule. Ate alaga nti kati yatuzzaamu amaanyi mu bufunze yatulabye nga twanafuwa. Aboogezi abalungi be yalekawo baabagulaagula. Ba activist abalungi be yalekawo baabagulaagula. Abayimbi abaali ku sayidi y'omuntu wa wansi baabagulaagula. Ba MPs omwali essuubi ye nti lunaku lumu tugenda kununuka okuva mu mikono gy'omumpembe kubanga naye kennyini mu mutima akimanyi nti kizibu nnyo okuva eruzira gy'ali gwe ate singa kyali kyangu nnyo. Lwaki ye civilian bamutwala mu kkooti y'amagye nga Jamiru mukulu gwe balimba ensimbu wa ADF wasimanya wa ADF ye bamututte mu kkooti z'abantu ba bulijjo Buganda Road Court naye yennyini essuubi lyamuggwa okufuna obwenkanya ku mulembe guno obwenkanya abusuubira mu ffe singa tunaabanga tulwanyi. Obwenkanya abusuubira mu ffe singa tunaabanga tulwanyi. Abusuubira mu ffe singa tunaabanga twewaddeyo naye abaffe baalinamu essuubi. Bakagabo bagenze wa Museveni balidde ssente naye nga Kagabo aliko omulambo gw'omuntu waffe Mulamba Franka Senteza twali mu constituency ya Muganda waffe ne bamutta naye teyasanga buzibu kusala n'atalowooza ku musaayi gwa Franka kwavugira emmotoka ku ntaana ya Franka. Omusaayi gwa Franka gwanywanga juice gwajje wa mwami Museveni kyokka ng'ate bonna abasibe abali mu kkomera baali babalidde ku ffe abali ebweru aboogezi ba activisti ba futu soja ne ba MPs naye kyemmanyi gye babeera nabo babiraba babeera ne TV ne bakimanya nti MP w'ejindi yalidde MP w'ejindi yatuvuddemu
Nenga tewera bidanti mwe mwali esubirie. Ndio yachite giranti bali debanji basazeddiro na chimanya anti atefa bali ku ground. Tutandisa okunafuwa. Tutandisa okugwa mu amanyi. Kubanga ebiseera bisinga muganzi lwazza bwa kuno bako naagenda n'afumbirwa ku mulirwana ate omusajja gw'obadde owalaggana naye otomatikali obuggwamu amaanyi muganda waffe n'ava eruzira gye yabadde ngazze mu kkooti bwe yafunye akakisa okwogerako naffe oba ne bannaffe n'abagamba temuggwamu maanyi ensonga ziggwa mu bufunze ffe abaali badde essuubi lye kati ate ye yafuuse essuubi lyaffe nga tonnanafuwa ggwe muganda wange Paganda bafabo balowooza k'abasibe nga tonnatutunda olowooza ku basibe olowooza kuba bifiiriddemu newankubadde for God and my stomach n'ekyo kibeere mu mutima gwo bwe wali ojja wajjira ku maanyi ga for God and my country era abaana bakuyirawo omubiri ku lwa for God and my country Lwaki baba alibadde n'essuubi nti babalidde ku ggwe nti ensonga ziggwa gwe gwe bawulira ku CBS buli lunaku bwanika ng'okkakkanya situlaga eno gwe gwe bawulira ku CBS buli lunaku twahakagabo ng'okkakkanya situlaga eno ddala ddala ensonga zinaggwa zityo nga buli atulyamu olukwe tunafuwa bunafuyi Nisho tunuulira mutunuulire najjiyo mu constituency ya mwe za mwe. Nenga kulaleze kwafiirako abaana b'abantu. N'ababuulira ebigambo nga ye bwe yakyuse. Akyali wa Nup naye kati akolagana ne Muhoozi. Akyali wa People Power naye kati akolagana ne Museveni. Mulowooze ku bazadde abaalumwa ebisanga basindika abaana abo. Mulowooze ku bazadde abaalumwa ebisanga basindika abaana abo. Mulowooze ku baganzi b'abo abaana. Mulowooze ku baana b'abo abaana. N'abasibe n'abali mu ntaana. Waakiri muddemu ak'obuntu mwefumiitirizeeko. Gwali ebweru nga nze muganda waffe yatulekedde message. Nti gwe bw'oba opowa ku lulwe. Musimanya Museveni asibasiba nnyo. Ensonga ziggwa. Njuba bw'ayaka bw'ati. Ojolooza nti mwezi tajje. Ojolooza nti tufune ku mpewo ekiro. Naye butuuka ne buziba ne tufunako ku kikome. Twaddukira mu buwanganguse. Ffe nga tuli konkushuwa. Tugenze ne bannaffe tubalese batambuza ensonga. Bannaffe be twalowooza nti batambuza ensonga nga bwe tubalese. Bwe twali twakatuuka eno omu ye yasooka okuvuyaavuya. Omulala n'addako okuvuyaavuya n'omulala n'addako okuvuyaavuya kyokka nga te naffe abali mu buwanganguse essuubi lyatuli mu bbo nga tulowooza nti be banaatulwanirira okudda ewaka nga tulowooza nti be banaatuyamba okudda ewaka kubanga wano mu lutabaalo lwe tulimu olunaku olwaleero buli muntu wa muzinzi nnyera wa mugaso tewali asinga maanyi Gwe n'ekyo ky'oyita obunafu bwo mulimu amaanyi agasobola okugatta ku struggle ne tubeera bagumu eno ne tugamba engeri gye tulwanira eyo ate abali ku ground bo kigenda yitirira buyitirize twakagaba asazi bwanika ayogera kino empungu ayogera mpungu teri abira ayogera kino gundi ayogera buli omu nga ayogera kiki n'ogamba yii ndowooza bye baalagiriranga n'abasajja we tuli kubanga ennaku ze twaddukiramu nga abasajja we tukizze we basizza ne bwebuuza bategedde batya gye tuli ate nga bwe twaliwo bano bannaffe tebaakolanga nnyo batyo bwe twaddukira mu buwanganguse ne kiyitirira ndowooza baali batya ffe ky'ovola babaayagala otuwaayo mu basajja batusaanyeewo then bo bafutyanga struggle eno muganda wange gwali eyo munnaffe atugambye omusibe gwe waalilowoozezza nti ye yali kunafuyizza naye yagambye ensonga ziggwa gwe twalirowooza nti ffe twali badde amaanyi ge naye yagambye ensonga ziggwa totunuulya baliddemu pulezidenti waffe lukweyiza excellence Bobi Wine beera omulwanyi asooka nabagamba nti bw'oba otambula olugendo lwotya ne banno totunula mabega oyinza okutunulayo ng'ensolo zibalidde n'ova ku mulamwa n'opapaala oyinza okutunulayo nga baavuddeko dda bo bazzeeyo emabega bakutidde n'onafuwa
gukigala ng'okimanyi nti ye gwe mutambuze agenda okuggusa olugendo luno. Bye baganda bange, naye nga tulwane nnyo so si tusabe nnyo. Baganda baffe babate, tulwane nnyo. Kyentegeeza okulwana ennyo, tulina kuggyawo system. Bano bannaffe okufuna eddembe lyabwe ery'obwebange. So si kusaba nnyo, temubasabira. Okuggyako nga mubasabira Mukama bakuuma gye bali, temubasabira bafulume essaala, tefulumya musibe. Essaala ewerekerwako ebikolwa. Sitina nyo kwa angana kui ingila mbintu yaba yimbi. Ne for God's sake nga mbunabaga ndinzo mutimu ugoe guanja ulo kugwa bantu wala bayi social media. Nani badde sikola chintu chino. Ne for God's sake ulo kuwa anti reference eno ya fulumie. Kanji isa watu wali chakora. Nenga chida masoka kuwa disclaimer. Ndinze I don't deal. Na bagamba temu guwa mani. Nesonga zigwa. Mubufunze fe abali badde subirie kati ate ye yafuse subirie fe ngatonna nafuwa gwe muganda wange baganda bafabo balowooza akabasibe ngatonna tutunda olowooza kubasibe olowooza kuba bifiiridde mu ne wankubadde for God and my stomach necho kibeere mu mutima gwo bwe wali ojja wajira kumanyiga for God and my country. Era abaana bakuyira wo omubiri kulwa for God and my country. Lwaki baba alibadde n'essuubi nti babalidde ku gwe nti ensonga ziggwa. Gwe gwe bawulira ku CBS buli lunaku bwanika. Ng'okkakkanya situlaga eno. Gwe gwe bawulira ku CBS buli lunaku twahakagabo. Ng'okkakkanya situlaga eno. Dala dala. Ensonga zinaggwa. Ensonga zinaggwa zityo nga buli atulyamu olukwe tunafuwa bunafuyi. Nitu tunuulira mutunuulire naggyeyo mu constituency yammwe zammwe naye nga kulaleze kwafiirako abaana b'abantu n'ababuulira ebigambo nga ye bwe yakyuse akyali wa Nup naye kati akolagana ne Muhoozi akyali wa People Power naye kati akolagana ne Museveni. Mulowooze ku bazadde abaalumu ebisanga basindika abaana abo. Mulowooze ku bazadde abaalumu ebisanga basindika abaana abo. Mulowooze ku baganzi b'aba abaana. Mulowooze ku baana b'aba abaana n'abasibe n'abali mu ntaana. Wakiri muddemu ak'obuntu mwefumiitirizeeko. Gwali ebweru nganze Muganda affe yatulekedde message nti gwe bw'oba opowa ku lulwe musimanya Museveni asibasiba nnyo. Ensonga ziggwa. Njuba bwayaka bw'ati. Ojolowooza nti mwezi tajje. Ojolowooza nti tufune ku mpewo ekiro. Naye butuuka ne buziba ne tufunako ku kikome. Twaddukira mu buwaŋŋanguse. Ffe nga tuli konkushuwa. Tugenze ne bannaffe tubalese batambuza ensonga. Bannaffe be twalowooza nti batambuza ensonga nga be tubalese. Twali twakatuuka eno omu ye yasooka okuvuyaavuya. Omulala n'addako okuvuyaavuya. N'omulala n'addako okuvuyaavuya. Kyokka nga te naffe abali mu buwaŋŋanguse essuubi lyatuli mu bo. Nga tulowooza nti be banaatulwanirira okudda ewaka. Nga tulowooza nti be banaatuyamba okudda ewaka. Kubanga wano mu lutabaalo lwe tulimu olunaku olwaleero. Buli muntu wa muzinzi nyera wa mugaso tewali asinga maanyi. Gwe n'ekyo ky'oyita obunafu bwo mulimu amaanyi agasobola okugatta ku struggle ne tubeera bagumu eno ne tugamba engeri gye tulwanira eyo. Ate abali ku ground bo kigenda yitirira buyitirize. Twahakagaba asazi, bwanika ayogera kino, empungu ayogera kino, mpungu teri abira ayogera kino, gundi ayogera, buli omu ng'ayogera kiki. N'ogamba yii, ndowooza bye baalagiriranga n'abasajja we tuli.
kubanga ennaku ze twaddukiramu ng'abasajja we tukizze we basizza ne bwebuuza bategedde batya gye tuli ate nga bwe twaliwo bano bannaffe tebaakolanga nnyo batyo bwe twaddukira mu buwaŋŋanguse ne kiyitirira ndowooza baali batyaffe kyovula babaayagala otuwaayo mu basajja batusaanyeewo then bo bafutya nkestrage eno muganda wange gwali eyo munnaffe atugambye omusibe gwe walowoozezza nti ye yali kunafuyizza naye yagambye ensonga ziggwa gwe twalowooza nti ffe twali badde amaanyi ge naye yagambye ensonga ziggwa totunuulya balidde mu pulezidenti waffe Lukwezi Excellence Bobi Wine beera omulwanyi asooka nabagamba nti bw'oba otambula olugendo olwotya ne banno totunula mabega oyinza okutunulayo ng'ensolo zibalidde n'ova ku mulamwa n'opapaala oyinza okutunulayo nga baavuddeko dda bo bazzeeyo emabega bakutidde n'onafuwa gwekigala ng'okimanyi nti ye gwe mutambuze agenda okuggusa olugendo luno byebyo baganda bange naye nga tulwane ennyo so si tusabe ennyo baganda baffe babate tulwane ennyo kyentegeeza okulwana ennyo tulina kuggyawo system bano bannaffe okufuna eddembe lyabwe ery'obwebange so si kusaba nnyo temubasabira okuggyako nga mubasabira mukama bakuuma gye bali temubasabira bafuluma essaala tefulumya musibe essaala oyo omukulu akulira amakomera tukusaba n'okusaba kwonna nga tukusaba otuwe abantu baffe otuwe abaana baffe otuwe mikwano gyaffe kubanga munange baganda bange mikwano gyange ate era twongera okujjukiza nti bana baana be muwamba baana baggwanga lwaki muwamba abaana abatalina musango tusa ebintu bino tubyebuuza naye wande one time mukama ajja twanukula era mukama ajja kuwulira essaala z'abantu mukama ajja tukulembera tutereeza eggwanga lyaffe abo bonna abeeyita ababi abeeyita abalala balirabenga lichananabushanani tutereeza eggwanga.